Abantu sigale wano kusigala awo. Lituuse gavumenti yeetaaga etuyambe kubanga kisusse. Abantu baba bayingira emisana bwe bati ne babba abantu, kitegeeza buli omu tali safe. So kaakati gavumenti etuyambe. Ajja alina ekkubo ettuufu era amaze okufuna connection entuufu. Baliwe bati, waliwo bati, waliwo bati, enamba wet najja nagamba, n'ababuuza, n'amubuuza ku gulawundi wali watya, abantu bali kuki, bali ku mirimu gyabwe, bali batya, n'amanya tenaga kati nyingira. Ensinga eyo ng'okolera mu ssente nnyingi, kyetaaga n'obeera ne security. Awo singa security ebaddewo, sisuubira nti abo ab'emmundu baalize ne batwala ezo ssente. Esente ziri awo zimanyi tekyemunenyako butaba na musirikale afunewo ekimundu. Alina obeera n'abasirikale aba wano nawali, ezo sente zibeera mu security. Okiraba. Era oli olitudde abbye ebaaga, abbye sente, yatudde wano. Wakati. Wakati. Wemundu najja n'atuula emabega. Eggali netambula. Gaali nekkiriza, bakkirize n'akola nnyo nnyo nnyo. Pakinga awo, omu n'avaako, omulala asigadde atudde bwati nga wentedde. Ketokota. Omu n'avaako n'ayingira munda nga talina masiki, omulala ow'emmundu ate ne masiki n'enkofiira eya black. Kati n'ayingira n'alagira abali munda muli n'abeebasa wansi. Kati beebasiza wansi, omuwala omu n'akuba enduulu. Awazi n'afulumayo bw'ati, ono w'emmundu n'amutunuzaamu emmundu n'adduka n'addayo. Negamba omukazi gwembadde naye nti bano akababbi. Nentambula neŋŋenda wali, ngenza okulaba yeebasiza abantu bonna wansi, nga nange sirina kyenzizaako. Ngenza olaba nga oli afulumayo ne laptop bag ng'agisiba zipu nga batuula ku biki, ne tukuba ku nduulu n'eddembe, ababbi, ababbi! Nabati n'avaayo nga bavuga mpola mpola we bati ebagenda. Nagamba banzibye, ne tugamba ababbi, ababbi, nga teri awondera, ne bavuga n'emmundu za jjenjeero. Bw'olaba omuntu kati nga nabakuba bannabyabufuzi bangi bajja, olaba bali muleeya bakutte emigo na mmundu. Kati bano bazze nga ffe tulowooza bakuuma ddembe oba banago bazze kola ki, kukwata, kumbe ate babbi be bali okuba. Nebadda bazze embalabu ne bayingira nga ffe tumanyi bakuba. Babataddeko looso. Ne bayoola sente ne bagenda nayo. Miliyoni nga 100 okubanga bazikutte. Ekintu kimu tasobola kubanga akola mu sente nabula omusirikale. Omusirikale ene wa security akulula sente, tewali yadde omusirikale, tewali ki. Mwenyini ye mulagajjavu, yalagajjalidde omulimu gwe. Erinnya Lutajani Kemisi, meya wa Lugazi Central Division. Okusookera ddala, ekitundu kiguddemu ekikangabwa, naye olaba bukomyewo. Eno yessaawa buli omu ateeka eriiso ejjogi ku bizinensi ze, tuteeke cameras ku bizinensi zaffe, era ne twebaza omukulu ono okuteeka kamera mu bizinensi ye. Kati kino kigende eri abakulu abakolagana ku bya investigations, bakozese cameras ezo sobole okukwata abantu bano abakoze ekikolwa ekyobutuju oba ekya terrorism. Ekyenyamiza, ababbi bano eno oba abatuju bano bazze nga tebataddeeko yadde masiki oba obukookolo mu face, kitegeeza babadde bamalirivu. Eno message egende buli alina bizinesi ez'amaanyi: teeka abasirikale ku bizinensi yo, sinakindi buli olaba nga sente ziweze, zikwate ziteeke mu banka oba funa safe gwe baziggalira. Bakusazemu emundu. Nenziruka mundu naye omusajja oli bakubye okusooka nobuti yalooza. Munda nga nga mperekeddeko ono gaze okugula ki akasimu kabadde ayagala. Kati mbadde nga ndi mu kuyimuka ku katebe nga ndaba aba pikipiki avudde eri ku pikipiki, emundu ye mukakutiya. Bw'atuusa awo mu mulyango, nze nga manyi nti oba basecurity, bw'atuusa awo nankuba oluyi nangamba nti mwebake wansi, ne twebaka wansi. Katoyize nentandika okulira nga batandika okukaaba ab'omunda. Ah, kale ngize wano. Bamukubye awo ekigala kya mundu n'ekigana kya mundu. Nankuba wansi ati awulikiza nempulya abaana nga bakaaba, abakazi nga bali mu kulanjana mungo. Walilalisha nyinyi chini? Walilalisha sisi chini. Na wewe ulilala chini? Mimi nililala chini dongo carpet. Hakuna bunduki. Mchana tuku chini. Bao tunilero jalaba. Wasiseyo ati omuvubuka mwabadde avuga abadde ayambadde kyakakofiira. Omwami omu abadde yakawaayo akakadde kamu mu 20,000 abadde yakawaayo. Mbadde munda nga ndi kulamuza essimu, kuba mbadde nzize gula simu. Mbadde namuza essimu, omuwala ngamba alindako malirize bano abalala tukoleko. Awo nembeera awo nensigala kukawuta nga ndi awo nyimiri, mbadde tuli awo kutunula emabega nga oli agamba mulale kindi, netwebaka wansi ng'alina emundu akukiriza n'ayitawo ye n'agenda mu kawuta n'anyaga sente ne bafuluma. Awo tukomye otegeera naffe ezaffe ne batukwata mu nsawo ne batusambasamba ne batuleka. Gula kasimu ka 80,000. Nalabye emundu, musajja yasoze emundu bwoti nengamba mwisinde munda nenziwabati abadde ali mu kamera wali nga abiraba abiraba ye awadde adduka nemugamba togendayo nebasajja bamaze kumiteeka 10 nga bali awo. Ngamba obawulidde babadde bakulajana munda oba? Neba nga badda kuba kelele kati buli ze ntaasa nenfulwa bwetu musajja ayimiriddewo nemundu nengamba nti aa munnange obulamu munda. Musajja agambye nti abadde alowooza nti basecurity. Okubye ku nduulu? Nga babona nga kuba nduulu. Ogikubye odduka? Nenzirawo abati munda wali.